Nze nga Kabaka afuga Obuganda buli mulabe wange ndi muwangula. Mwana wa tata, mwana wa dadi, amazima nkubulire, ensi Buganda ngagga mu byenfuna byayo, ebyafaayo, ebyobuwangwa na buli kowe. Era bwe tuba nga tugerageranya Buganda ng'ensi nantegerageranyizika ku balala, kubanga eri mu ttuluba lyayo. Kati abadde asagasagana nkusaba kkalira twolekere akaleero, nga tubala nnaku bunaku esigaddeyo okutuuka ku ntikko y'emikolo mawuuno egy'amatikkira ga Ssekesa Ssebuufu bwangu ag'omulundi ogw'28. Olunaku olwera omugaziya obwongo, nzikiriza nkulambuze embiri za Kabaka entongole. Muganda wange, kino kijja ku nze ate nga nange nkijja ku bamanyi abakugu. Embiri za Kabaka entongole ziri 5, kati mwandibadde mwebuuza nti ze ziriwa? Olubiri lw'Emmengo mu ggombola y'e Rubaga, olubiri lw'Ekireka, olubiri lw'Ebbanda, olubiri lw'Ebamunaanika n'olubiri lw'Enkoni. Wabula manya kino, wonna omutanda w'asiimye okuba oba okusula lusobola okufuuka olubiri, wabula nga si lwankalakkalira. Njogera ku mbiri ez'enkalakkalira entongole. Njagala tutandike n'olubiri olw'Emmengo. Luno lwe lubiri olukulu mu Buganda era lusangibwa mu ggombola y'e Rubaga, mu kibuga kya Buganda ekikulu Mmengo, mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala. Ssekabaka Daniel Basamulekere Mwanga ow'okubiri Mukasa yeyatandikira ddala okulubangawo eyo mu myaka egya 1800 nga lwassubi, kyokka ennyumba twekube erimu. Ssekabaka Sir Edward Frederick William David Walugembe Mutebiri Wangula Muteesa ow'okubiri yagizimba, newankubadde ng'erinnya lino Ssekabaka Mwanga yeyalireeta. Okuddaabirizibwa okugifuula kyeri ku lwaleero kwali kusima na manyiga muzukulu wa Muteesa Mwanga Nechwa, Ronald Edward Frederick Kimera Munda Mutebi ow'okubiri, era akoleramu emirimu gye. Luno olubiri lw'olaba lutudde ku bwagagavu obw'ettaka bwa ike ziri mu 36. Bino bye bisaye by'omupiira 136 ng'olusanga mu ssaza Kyaddondo. Mu ssaza lirimu erya Kyaddondo mwe muli olubiri lw'Ekireka. Luno lwatandika ku mulembe omucwa ng'ennono yalwo gy'eva, nalwo lunene ebitagambika era ng'ettaka kwe luli lyagabanyizibwako n'amasinzo ag'enjawulo. Essaza Kyaddondo lyali empanga kubanga n'olubiri olw'Ebbanda gye lusangibwa, nalwo obuvo bwalwo bwatandikira ku Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye, era nga n'abazungu John Speke ne James Grant bwe baali nga bamukyaliddeko gye baamusanga. N'okutuusa ku lwaleero luno olubiri kati Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri yennyinimu. Mu ssaza Bulemeezi, mu ggombola ye Bamunaanika, mu muluka gwe Bamunaanika, mu kabuga ke Bamunaanika, Ssemunywa Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ayinayo olubiri bajjajjaabe lwe baaleka. Obuvo n'obuddo bwalwo bwatandikira ku Ssekabaka Dawudi Chwa ow'okubiri, Kabaka wa Buganda ow'34, kubanga yasooka okubayo olubiri mu ssaza lino era nga nalwo lwali lwassubi. Wabula omwana we Sir Edward Frederick William David Lwangula Muteesa ow'okubiri, Kabaka wa Buganda ow'35, n'azimba olubiri olupya oluze luddaabirizibwa. Bangi amaaso n'ebirowoozo bibali ku lubiri lw'Enkoni. Eno Ssebuufu bwangu gye yasiimye okuliza amatikkira ge ag'ensonga ag'emyaka 28 ng'atudde ku Nnamulondo alamula ensi Obuganda amakula. Luno olubiri lumusaza ery'e Buddo ku kasozi Nkoni eri ewaffe mu Lwengo. Olubiri luno lutudde ku eka z'ettaka ezisoba mu 13, wabula ng'abantu be baaluzimba mujja kwebuuza nti batya? Mu myaka gya 1900 Ssekabaka Muteesa ow'okubiri luno lwamuweebwa ng'ekirabo abantu b'e Masaka okumuyozaayoza okuva mu busibe, kyokka naye mu kubaddiza mu nsimbi ze yasonda ng'ali mu busibe n'abazimbira ettendekero era luzze luyooyootebwa. Nga bw'otuukayo ku lwaleero naawe kennyini onyamaalirira ng'ebisinga ku lubiri luno n'embeera gye olimu ku lwaleero Carlton Scovia Nakamya by'agenda okukuleetera mu mboozi yaffe ku lunaku olw'okutaano olwa wiiki eno. Mwana wa tata, oliga bulungi yennyini, awangale masomoji. Tata mwenye tuga.